Badaba. Twabadde babiri era twavudde mutebe ne tugenda mu buliri. Era kasita yagambye andeka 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 andeka. Wenkulimba nti namuzizzaako engalo ne mugamba sigenda kuddamu kukwata kwa mulundi n'ogwo. Sigenda kuddamu kunyiga kigambo kyange ku nsonga z'omukwano n'ekyo. N'ekimu. Nti endeka n'ava nayo nadda eno mu ntebe. N'ensonyiwa nze nakwetamwa atamwa dda. Ne mubuuza omuntu gwe weetamwa. Lwaki tonviira? Lwaki tondeka? Kuba n'ennyumba nzaagisasula. Ene nyumba zabanzamugamba amazima nzira jjajja sikulimbanga ekintu kyekugamba bitabula omwami buli lw'omugamba nti tukole tuti amanyi olina gye wakijje kuba ye takikukolangako mu buli ngeri yonna bw'oba okiraba mu firimu okwawulako nga mubiraba aba ate togezanga kulaba firimu ezo ez'ebyo ebintu nga tolina mwami wo hati kakati guvaawo mugamba nti tukole bwe tuti waliwo omwami yakuba mukyala we olw'ensonga ezo mutwale mpola mpola naye nga gamazima n'abakyala nga gamazima nze ebisinga okunnuma musajja kunjagaza basajja besirina hati kakati akugambye alina essimu alina essimu gyalabirako meseji ezo kankuzeeyo n'abakyala kasokoleke kamukuzeeko emabega ku baana n'abakyala twalinga tubeera mu luwanga n'enzaala omwana wange w'ozaala omwana aba banne abamu baweerezaako ku ki ku bifaananyi nasindika ebifaananyi mu bantu ab'enjawulo nesindikira mikwano gya nesindikira baganda bange ne mbagamba naye nakoze ki nazadde omwana omuntu n'abakyala ng'olina ekintu ky'okola ekyekusifu oba ekibi lwaki ebifaananyi ebyo mbambireka mu ssimu yange nakwa n'abasajja n'enzaala omwana ono owookubiri n'abakyala mukadde ono gwe nali nateresa akasente kange mukadde nayisa kuteresa akasente kange nali namuteresa akasente kange naye nkajjako lwa nsonga ya mwami esente tezaaliwo ate emirimu gyabwe gya bbula neekwata akasente n'amaaso gange nga tebantumidde nti gundi jangu olabe wali olabyeko nga mulimu enna nga mwafumbiri gano kuba nange bye nnali ndabye byebingi enfuna nkifuna bulala oba kyekituufu waabaddewo omukyala bye yabadde ayagala mu nsonga zaffe ng'ate ono takyagala has a style nze bwe ntyo bwe nkifunye bwe kiri taata wabaawo style omukyala gy'ayagala ng'omwami sigyayagala tubyogera ne mukoti bajja bikubuuza bikuleme okwogera okiveemu ogu era wuyo namugaa nemugaa singa twalina ssente abaana bano bandi batutte ku DNA ne babakebera nazeemu nejo nekimubuuza nemugaa gwanangira abasajja obeerawo buli ssaawa bonnangira abasajja era kyokka kyekimala empaka nemugaa kyekimala empaka n'abakyala wulira nemubuuza ewammwe tebaalula baana edda baayalulanga abaana ewammwe tebaalula baana amakundi g'abaana abo ngayina nemugaa singa mwalula abaana abaana bona mwandi mwatutte ne bakola ki ne babaalula ekyo ne kiggwaawo okiwulira naye nze ekisinga okunnuma mu bulamu bwange kunjagaza ono nanjagaza oli gundi akwana ne babeera mu bibooziboozi byabo gundi nayogedde wati singa omukazi oyo afuna omuntu amuteekamu ssente gwaba tagenda kuddamu kulaba ne weebuuza abaali bayina ssente saabalekaawo okujja okwagala ye leka kiteeka mu bwongo kimuli mu bwongo talina buzibu era sisobola kumuwaayiriza talina buzibu naye ndowooza busaidi kiikibwe bw'abeera nabweyo obadde aba twabadde babiri era twavudde mutebe ne tugenda mu buliri era kasita yagambye andeka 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 wenkulimba nti namuzizzaako engalo ne mugamba sigenda kuddamu kukwata kwa mulundi n'ogwo sigenda kuddamu kunyiga kigambo kyange ku nsonga z'omukwano n'ekyo n'ekimu nti endeka n'ava nayo nadda eno mu ntebe n'ensonyiwa nze nakwetamwa atamwa dda ne mubuuza omuntu gwe weetamwa lwaki tonviira lwaki tondeka kuba n'ennyumba nzaagisasula n'ennyumba nze buntu n'ekimu bw'otyo anti mwaliwaayoeyasoosa okukwagula ekyobuntusako kimu kitegeeza naye mba ngenda kukuba amanyi omukolesi ngagjemu
Chechi, ya kulumi ya kozeji. Ya kulumi ya kulumi. Kati muna genda wali. Mchensa bachumi. Omucharomu. Bulio, nze na nze. Nisokenta ambule mviri. Sichi ina kubuzibu nange chenjagara. So, baru wananeka kati ono, okusinzira kustole yeji ya kuwa denti okuvema vega inabiela liki ya mchala we. Nola la baba wana wana kati naba chala. Naba chala. Obububa butesige. Na yolo waza sila vanaba chala. Oba siulila. Mukadona njuri. Yanzo obla mbange mwanabu na saga la kuwa kula antavu. Nchie ni intu vye entalu. Na ye no, na yomba, na yogela chino, na yogela chili, na yogela. Ewe vyo na vyo na sande bifudeko. Na yezo kunja gazo msa jago saga. Ditata juni ya te watu kilira. Tori mulunchi, sigwa semba yu. Kula kula vilira. Kakati, kakati. Nze, olava, nze chokunde kanzeka. Sichi ina wako vuzio. Na inga nine mirembi. Kukulira. Chine chibisi. Janga ye, omsa janga ye taina apisa. Wadagama tinange sizirina na ito ina apisa. Badaba. Tuwarade wabili ya tuwafude mutewe ne tugenda mubuliri. Eda kasita ya gambi ande kande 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 ka. Uwekuli mbanti na muziza kengalu. Nemuga sigenda kudamu kukwata kwa mulundi noku. Sigenda kudamu kunyiga chigambo change kusonga zomu kwa nunecho. Nechimu. Mtiende ka. Nava na yona deno mutebi. Neso nyuwanzi na kweta mwata mwada. Nemu uzo mtu goa goa. Eta mwa. Luwa chito mvira. Luwa chito ondeka. Kuwa ene nyumba nzaji sasula. Mze? Ene nyumba nzaji. Taina buzibu. Ilasi sobra kumuwa iliza. Taina buzibu. Na yendo oza. Busaidi chiki we. Buwavira na weyu.